Nyabo olawa kana akagoye. Kano kafitinga bulungi muwalaawo. Kameka. Kebiri. Ate luno lukutuuka. Nabadde nina n'olwabbaawo naye lwakuba. Lwakuba siise nalo. Ako keesatu. Waliwo ne kano. Zonna zitwala? Kale. 12. 12. Mtwalo 12 gye njagala. Ati weetooloolemu. Ate neetooloolemu. Nkuguziza ebyange mpa sente. Soka weetooloolemu. Kati ate neetooloolemu biki nga njagala sente. Ojjono ne sente. Neetooloolemu no ne sente. Kale kyate ekyo kyokka eky'okwetooloolamu. Neetooloola omyewo mpa sente. Soka weetooloolemu. Neetoolooleddemu nte. Weetooloolemu. Nno nkozesa ku sente zange. Neetooloddemu. Naye omusajja awira lulimi ki? Kugambye soka weetooloolemu ngenda kuwa sente zo. Seetooloddemu? Weetooloolemu. Mpa sente. Nze byentunda byange. Bino byentunda byange bino. Siganye byotunda bibyo. Nange kwe kugamba weetooloolemu sente. Neetooloolemu? Kuwa sente. Amangu ago maliriza. Onoosoboka? Onongulako engoye oba tolina sente. Mbadde manyi nkuzana muntu alimu amagezi. Kugambye weetooloolemu ngenda kuwa sente zo. Nakeetooloolemu emirundi ena. Onompa sente tompa. Engoye zo zitwala oba oyagala ngoye zo. Ezimpe. Ate engoye zo. Badde manyi gugo olina mukazi mukulu naye totegeera. Ndese engoye nzikwata ngamba neetooloddemu tompa sente. Ekikulemye. Kati seetooloddemu? Weetooloolemu ngenda kuwa sente. Ababbi b'ekibuga mmwe. Nze ndi kwa kibuga. Nkulidde wano. Zonna mbadde nzitwala. Bw'atalina nakabugwe tolina sente. Ngende nguza abalina sente. Atalina sente sibaguza.